Omukulembeze w'ekibiina ekigatta abasawo b'ekinnansi ekya Uganda n'eddagala n'obuwangwa waffe Sylvia Namutebi amanyiddwa nga Maama Fiina agenze mu Paalimenti n'annyonnyola ababaka nti ensinza y'ekinnansi tekkiriza kusaddaaka bantu n'olwekyo omusawo w'ekinnansi aba akikoze akangavule ng'omuntu so si kuvumaganyisa banne. Maama Fiina agamba nti waliwo n'abantu abalala bakola ebivve ng'ettemu n'okufera ne beefuula abasawo b'ekinnansi ng'ate si kye bali abeetaaga okukulwako. Tulina embeera y'okutemula abantu olw'okubanga mwe mukitaddewo nti abasawo b'ekinnansi basaddaaka, omuntu n'asala omwana wa munne n'amusalako paati y'okutu n'amusuulaawo. Obwongo bwaffe bwonna nga bannayuganda ne buddukira ku basawo era ne balumba n'amasabo agabagayiraanyeewo nti omusawo w'ekinnansi bwe musanga nga baamutemudde butemuzi baalisewo paati ng'eri awo nti omusawo nti baamusse. Maama Fiina okwogera bino abadde mu kakiiko ka Paalimenti akembereza abantu akakubiriziddwa alina yintulo akajala akaamuyise ne banne okubaako byebannyonnyola ku kisaddaaka baana. Omusawo omutuufu bamwawula batya? Paalimenti esobeddwa eyagala kubaga etteeka n'etyawula musawo omutuufu yaliwa n'omusawo omukyamu yaliwa. Ensonga ey'okubiri, abaana baffe bafa enkya n'eggulu, abantu baffe enkya n'eggulu, beebuuza abasaddaaka abaana bwe baba nga si basawo abatusaddaakira abaana be baani? Kubanga abantu abasinga bagamba nti basawo. Maama Fiina ogamba si basawo ba kinnansi be baliwa, so kwe kwagala nzije mbalage. Tikizibu nnyo okubaga etteeka nga toleese nnyiniryo, kuba tebasobola kutuula butuuza awo mu ntebe ne babaga tteeka nga tebalimanyi. Ng'ayita mu ssaabawandiisi w'ekibiina Ssewaya Kiwanuka, Maama Fiina ne banne bawadde Paalimenti ekiwandiiko ekinnyonnyola ku nsinza n'enzijanjaba y'ekinnansi ekibadde mu Lungereza, kyokka Maama Fiina n'ayongerezaako ebibye. Uganda n'eddagala n'obuwangwa bwaffe. Kitegeeza obuwangwa obuva ettoolo, obuva Buganda, obuva Nkole, obuva Ejindi. Naye mu buwangwa obutwetegereza temuliimu mu buwangwa kusaddaaka muntu. Agambye nti baludde nga bawulira eby'okusaddaaka abaana n'ategeeza nti ababa bakikoze bakikola ku lwabwe kuba obuwangwa n'enzijanjaba y'ekinnansi tebikkiriza. Mu Uganda nkiddamu bassebo ne bannyabo, tewali paati ya muntu yonna ekola ku kugaggawaza muntu oba okuwa omuntu emikisa. Tumanyi kya butonde nti omuntu asala nkoko, asala mbuzi, asala nte, ate nga n'ente olina w'ogisalira. So tewali paati ya muntu yenna gye twewangamya gamba nti egaba obugaga. Ayongeddeko nti okusaddaaka kutemula so si kujjanjaba, neyeyama okukwatagana n'ab'ebyokwerinda, gavumenti n'abalala abakwatibwako okulwanyisa ekikolwa kino. Ngefe okukwatagana ne gavumenti tulwanyise omuze gw'okusaddaaka n'omuze gw'abaana abafere abayitiridde okweranga ku maledio gumu nobera ku ledio n'oyogera ebigambo ebikanga. Mwabandishidde n'obuzibu. Asabye wasibwewo etteeka erirungamya enkola y'obusawo bw'ekinnansi kisobole okulwanyisa abasawo abafere abeerimise mu mulimu guno, kyokka n'asaba etteeka bwe liba likolebwa abasawo b'ekinnansi beebuzibweko okuba basobole okwawula abasawo abafere n'abatuufu. Maama Fiina ne banne era bannyonnyodde nti waliwo abasawo abagwira abajja mu Uganda n'emize egitamanyiddwa mu by'obuwangwa bwa wano abeetaaga okulwanyisibwa. Deo Kyaligonza yakusakedde guno Club Kede TV 1.